Kenneth Tamale, omutuuze we Nabalanga ekisangibwa mu division y'ebusukuma, muvubuka yali atambulisa obulamu bwe mukyalo anti yali wa Ttuntu ng'alabika bulungi ng'era abakyala baamweyuniranga nnyo. Wayiseewo emyaka oluvannyuma lw'okubeera mu bidongo nzaddemu abaana nga bawera. Bakyala nga bw'omanyi embeera y'obwasereebu bw'ebeera. Oluvannyuma lw'ebbanga ono yatandika okunafuwa mu mbeera ze ez'ebyobulamu ekyamuwaliriza okuddukira mu ddwaliro okusobola okwekebejjebwa ng'eno gye baakamutemera nga bwe yali afunye akawuka ka Mukenenya. Kyasooka ne kinkosa nnyo, kinnuma ne mpulira ng'obulamu muzitoye. Nensooka ne ntyana okugamba omukyala. Oluvannyuma ennyo ne situla omukyala ne ŋŋenda ne mugamba nti jja ntugenderayo batukebere. Tutuukayo bamukebera afe na tuli positive. Naye abakyala abalala be nali nzaddemu ate bo nali ntidde obabuulira. Kale kyandeetera okufuna ensobi. Abakyala abo ate bambi ne bazaalamu abaana nga boosi tebateredde bulungi. Amawulire gano gaakuba wala mukyala we Edith Nalunga naye olw'amagezi agaabaweebwa abasawo abakugo bano baasalawo okutandika okumira eddagala kw'ossa n'okukebeza abaana abaali ababakyala abalala ng'era ku bano bana baasangibwa n'akawuka. Nnali ndi lubuto lwa mwana ali awo omu wa myaka 8 kati. Ne nagenda okunywa eddagala tekunzijako omusaayi ne ndyoka nkimanya. Ne bankansolinga mukaawo nga bamaze okuncekinga ne bangamba tekirina nnyo buzibu. Ne ngumma ne ngamba sinza asoose n'abantu abalala nabo baali bakituuseeko nga nze bwe kyantuukako. Ne ngumma naye kirungi omwana abaana bonna bonna be ngenze nga nzizaako awo. Nalunga agamba nti eky'okuzaala abaana yatuuka n'akityamu ng'alowooza nti bandifuna akawuka ka Mukenenya bw'atyo n'asalawo okukozesa enkola ey'ekizaala ggumba. Wabula oluvannyuma ono yamala n'afuna olubuto era akulaga by'akola mu kiseera kino okulaba ng'omwana we asembayo azaalibwa mulamu bulungi. Sikaani nga ngendayo ne bakyeke ng'omwana balaba ayimiridde atya mu lubuto. Paka inatuko kuzaala era nagenda kudwala wenyini wenywele dagala wenazaala omwana. Nibampa dagala lyange n'eri omwana nibampa. Era nkakasanga anayajja kuba bulungi bizazi nkakasa zijja kuddanga nungi kuba nanyiikiranga okumira eddagala. Obumu bano kwe bubayambye nnyo okuvvuunuka buli mbeera ebasoomooza omuli okusosolebwa okubayita amannya ag'enjawulo n'ebintu ebirala ebibatyoboola. Buli kati nze kulya ku bodaboda wali. Namulonge ku stage naye abaana buli saawa abeera mu kulangira atoona omulwadde yeggwe wamaze mubeera amakerenda ku birebe oluusi n'omuntu abadde takimanya ate abeere ng'amanyi ekyo kati kituleetera otuzibuwalira n'obeera nga obeera obwongu bwo nga tebuli wamu ng'onafuwa ne mu mbeera ngu ne mu bikolwa noga nti baba naye banze nakoma. Tamala akugamba nti COVID-19 tiyabalika kye kimu anti ekyokulya babadde bawammanta kiwammante kyokka nga mu kiseera kye kimu balina okumira eddagala eriweweza ku kawuka. Ndi mu bulamu nga buzibu nnyo ate ng'abaana sirina gye mbatwalako nti oba wa maama oba taata abo bosi bamanyi. Kuddamu emabega bega taata yafaanira omwaka gumu ate maama yina afaani mu P6. Kati n'ensalawo nvumiriye n'abaana mpola. Wabula olw'embeera okuzitowa ali wano mu kapoloti kange mwendi. Enneewola akasente kasobola okuliisa abaana. Ate ekyankola obubi kuba nti baatwalamu ate akapoloti kange nga sente zinnemye osasula asiina bwe nzijja. Mbeera ebadde nzibu nnyo bafumba obuugi ku makya ne basiibirira obwo. Kawungeezi n'entetenkanya ate bwe baba bagoyeza akawunga anaguzeyo neyafuye ebijanjaalo n'ekikiro y'akawunga yafuye ebijanjaalo nga balya. Bano wano we basabidde ebitongole ebivunaanyizibwa mu kubuddaabudda abantu abalina akawuka ka Mukenenya okubadduukirira okusobola okulaba nga nabo babeera mu bulamu obweyagaza. Tamala ayina ekiruubirirwa eky'okutwala maaso ebitone bye omuli okuyimba n'okwogera ku mikolo era aliko amagezi gawadde gavumenti okuyambako ku bantu abalina akawuka ka Mukenenya okulaba nga babeera mu mbeera ennungi. Newaddeyo ne nvaayo bwe mba nga njogedde bwe nti n'enjatula kisobole okuyambako abantu kubanga ekikola ensobi nti abantu kati olw'okuba COVID beerabira nti obulwadde buno bwe buli. Josephine Lunkuse yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.